muganda wange wendi ne munnange MC Mazinga omuganda wa mami omubwati tuba tutundate tulabike kicho kyali motulo ompo buliriyo bo just mbuza kusunga akigwe bake Gomuluja tulaba ogamba otya tukwebaza okubanga okerera kuli motyo nogana eddaka sawa zino tuninga bukedde TV y'omuntu wa bulijjo sijja kubanga atembera mutulo kwebaka mbolera nembeera nga ate nkeera ne ntindaba ku Mazinga ne Fifida Queen ne batubulira ebadde mu wiki mune tubikuwa obadde okimanyi omuyimbi omumedica abamedica omuyimbi omumedica ali mu ggwanga ne yazikawo kasirise ate adwamuyise adakimachi wano wabwe owa alina ensonga zezimba zimuyingiza omuyimbi munene nalabye ebirimu obusiraamu ndaba birimu simanga investment omanye wabwe ogola abamu Econ City sebo bamwe kitundu agenda kifula Econ City azimba buli kintu ekino kube buli kyalaba mu America kikola mu kibuga ki naye wano okisabo kikola bayinza n'okulowooza ogenda kulya musiru tujju kakati wiki baddemu ebintu bingi nnyo abatulaba olunaku lwa Sunday show ya Evelyn Lagu yasazibwamu enansana naye Uganda enyuma tebakwatagana okuva ku mutwe mpaka wansi ochola wandike baluwa na authorizing asho genda maso ate nerangibwa ne kakati bwananda bakubya nkola kimpozo nonko masasi ye DPC yani oyo we nasana simumanyi na linnya sagana mumanya kubanga obuchayi bwe mulinako sagana kusengu kuyita na mu luguudo luyita nansana ate ye najja nagamba nze nganza akulira kine kitundu njiganye nasala order ne bakubi ate we bakubira amusinga kwananga ku ajamba afande ninga kali jambo okubaza akyo gambye gwe like mwana bana basajja yera evident kine ekivulu kyalagirwa minister of health okulagirwa kimanyi so kakati we twogerera bamala ne gumuka muvi ne bakiriziganya ne bamugamba taddanga mo wadde okugira wadde bakama betu bali waddanga mo galula akusonga mu kivulu kyo kakati shegenda berayo mchya ku Easter Sunday awo wenyini we yali bambi mujye muwagire Evelyn Lagu asobola kubanga ya ku Big Zone nansana tugenda kubeerayo nnyo mujye bambi tumuwagira afune sente agenda afune ensigo kirungi ensigo y'omwana yagivaako kati ali kuyaba anonya yabagwira yaba awo mutima nange ng'omuzadde gwantereera so mujye tuwagire Evelyn Lagu asobola kubanga ate afuna ensigo obulamu bunnange abogezeyo maso tewali yayagadde kuva mu bulamu bwansi era nga tubeebaza sole katono era nga tubeebaza mwenna bagenda nga mwetoloola ebivvulu bino ebyasooka singendera okwebaza abali ku Freedom City ku Freedom City eri temwali nayo bantu tulina betwebazayo Rabonita yatusala naye nze sinenya lwaki yatusala abantu balina dawuti abantu bali mukutya nekirala authorization omukulu okyo yagituwaleti sawa munana gwe kivu kye balanga sawa 5 zijja so kakati wiki badde ebintu bya bingi nnyo Supreme Mufti Sheikh Sulaiman Ndilangwa yasuddewo tawero bino bijiridde okuva oluvannyuma lwe nyite nsasagge ezenge etambula ewererako ddala abala bagamba byava ku motoka omukulembeze w'eggwanga ze yabawa abala bagamba alekeredde nnyo obuyisiramu abala bagamba waliwo seeka abadde akalakata kibuli okufa obufi kati ekyokukala kata kibuli kimujja mu kifo ng'agamba musirise obusiramu asajja mwe mwali seekwano waaba ayogera owulira obulumi okuva ku ntobo y'omutima gwe agenda n'agamba basajja mwe mwali bwanga mwatutuna mwalibanga mwatuna obusiramu bwa basajja mwe bannanga ayogera ng'owulira obulumi buli ku ntobo y'omutima ng'amazita gamuyitanamu amutudde ku mutima ndowooza oba buzito kubanga mu statement ye nawuliddemuko ebigambo babadde bingimu nenga biruma okutula mu motoka kikusuuzaawo ttawulo motoka mbu bazibawa bawe mbu bazibawa bawe abakulu b'eddiini nga onogamba district kazi wa Kayunga district kazi wa Luweero abatali bakwano be yazibawanga za kitongole kya busiraamu za district bakwano be mbu ngazibawanga mazingo likyali wange twala ani awani eyasuddewo tawero goli manya kyolimpa twala vuga ez'obusiraamu ngazikwala naziwa kyaliwo abalala ne bagamba bantu bamukubye nnyo emisono mugamba ng'osirise nnyo ku nsonga za muzaata mpaka abantu Katonda bwe yagamba kankijjewo Katonda n'akyejjirawo abantu bagamba era bagamba n'okuziika omukulu Katongole waayitodde omugenzi Mungu amulamuze kisate yagenze bintu nga lino so bwatu yasuddewo tawero n'agamba owange yendiddeko byebyo omusajja oli omusiraamu yagamba obusiraamu bw'amaanyi obusiraamu businga kyemulowooza oba kati ebigambo bye bikola oba nze ndowooza ng'omwana
simanyi naye nga byebyo batubuddeyo Sheikh Sulaiman Ndiranga imnanga bwatu yalekulidde bantu bangi bakubiddwa obuyise bwa covid era nga byebyo bakugemye ate wafumitiddwa kyekinuma kyekinuma kuno kugema kwetanga ogamba covid andi ogamba bakugemye n'okomyawo batugema nga tuli mbuto batugema waliwo hepatitis B atali wa kimde kuuza kyekinuma kati bwobeera specific njagenda kubanze ntiba kubigenda genda ate manyiwe gwatusooseeyo naye nga bitambula bitya saidi eyo nsaasira ku balimi beggwanga Uganda naye gwe ennaku eri mu bulimi ate enkuba kati eri mu sizoni yayo bakola balima naye ebirime biri wansi ebbeeyi bikabusi bitundewanga n'akawunga ebirime bikabusi ebirime bikabusi amafuta galinnya bulinnya kugamba twali tubasuubulako akawunga ne mweseera simanyi kye tugenda kukola mu ggwanga muno kulaba nga bekikwatibwako batuwa attention gye twetaaga mazinga amafuta galinnya buli lukya ku sipiidi eyiriiri tewali minisita y'omu yali avuddeyo n'agamba nti nno ki banaye wabeewo ekikolwa wabula abavuddeyo bagambye bongere omusolo ku social media ate gye baggala social media yaggala ate nga nabo balangirako ebyabwe baggala ne beggalira munda ndipo baje tulaba peji y'omukulembeze w'eggwanga terwaninga teriko minister of health page terwaninga abaana yabagoba parliament y'eggwanga peji yayo erwaninga kati bajjako ddi ekola etya nga ate gundi Facebook tetuliiko tugamba tuba tosobola otitisimabosako otitira tokola munange bokwe baggalawo ne beggalira mu dipo beggalira mu dipo kubanga nayo omukulembeze wakangera nga alina ekoni babitadde ku social media kwegamba atuloga muzibu okubanga ebintu ebyamakulu abatukulembera bye balina okubanga batulako tebabitunuddeeko bannanga amafuta galinyi mu wiiki eno yennyini okuva Saturday okutuuka leero amafuta petroli gundi esitunda layise baavayo ne bagamba tewali ssomero likirizibwa kwongeza ssente mu buzibu bwe tulimu amasomero ga doubling school fees I mean doubling okitegeera naye muyingo nga akyayinga bintu akyabisobola sseba omukyala yani omulala nankabirwa muli kuki muve mu kwogera obwogezi mukole omwana n'omubawa wiiki 2 n'obawa akakadde plus ne bamukuddiza ne bagamba dda n'akakadde plus mu wiiki 2 so kwegamba bintu bingi ebiruma eggwanga lyo naye nga oba twabazitoowerera baatusuulawo tuli mu nsi ndala kirabika naddala ku byokusoma bo baatwerabira ntunuulira omwoyo gwe batuma atalasi simanya naki owa pifo kati batandikira mu kira kyosoma atalasi owange atalasi ya mitwalo 5 ngangula ebyo nabisoma zingenda kwekalakaasa lwera yayiseemu saakunyumiza akantu kali twali wano ku lw'omukaaga n'enkugamba mazinga lwera agenda kuddamu agwe munalinganga omulaguzi era oli mulaguzi kubanga nze we natuuka ku lwera gwe baakuba ekiraka ne ngamba nga wansi eriyo mazzi kati ziri baazirya zaagenda kati balya kulya ndala ate era ddemu agwemu kubanga lwera oyo omulaba bwe batamuzimbe nga bwe bazimba nguudo zino ngola southern bypass ne baluwanika lwera agenda kugwangamu ate kati okuddako tagenda gwamu yekka agenda mula n'abantu bayabewala bebasoboka lwera agenda bazingiramu senga abateega bakyali eri era nina mukwano gwange ne batasala kudde basigaleyo nibawula neri gye badde basalira okuyita eggomba eyo munda eyo nayo kubanga ogamba omuntu agende masaka olina kuyita eggomba nodda sembabule sembabule nokkirira n'okomawo nojja ate noddawa era kyenkana obanga agudde ne mulwera kuba omuguddeko mu maaso wali ewagudde kiuganda kinyiga bana ekyo kyanyuma kinyiga ya labbi kati temulowoozeza ku muntu transport gwe bagenda mumukakako eriyo abazadde abalinayo abaana kugamba naye uganda ekukuba east west south central ekukuba amagenda n'amadda katonda gw'olimanya kyoli munyumiza omugambo naye navamugeyenande katontwala katonda ali atusekerera agamba kati bano bagenda kwongeza amafuta natunuulira ekiraka ekyakubwa ojjukira nga negamba gwe kugambye olugulu nali nakaluyitako ennaku ezi gogendayo nga ndaba eri ampu yava ne muhampu nefuuka kiwongo si hampu biririna anti wewali ampu awo kati erizisamyo eyakubanga abantu ne batta yeyattanga ne kasuka mu kitoogo ne bakuyole kati ebanyikayo bwinyiswe vyu ne bagwayo ne bafa kati ekiddako bali kye bagenda okukola lugenda kwasama lubamire luggalewo
lukoyo lutawanyanga ebiraka byalaisi omukulu pasita kakanda wo wenyini walina omuceere okuva wenyini apo zitandikira paka pakeje zikoma ate esaatya tubagamba omuceere gusooka tigulimwamu basooja gukuuma abasirikale era gulimwamu basirikale ebintu byabasumba wano ng'oyagala okuba nemirimu ebintu byabasumba bibeera mu gavumenti omusajja yagamba mbusimayo oyinza oba ng'osaba naye nga tomanyi nti osabira mu ssabo naye nga lya bbaati ng'oli mu ssabo mukuba nsaasi naye ng'oli muli oyo gamba yesu jangu otuuka mu maaso ge ngagamba nze mubansabanga tolimu gwomanyi gwewasabanga wali wajjajja kapompo so bano basima twasomoka lwera era nze istanjiriiraka kabalyose muterere Kampala namwe abali ebeera musigale eyo oluguudo nalongo yakubye essimu nabagaba lwera yaguddemu so kakati tugenda ompaako anti era tujja senga so kakati bwatwala ku Bukedde TV nga bakuzaala Masaka twagala okubategeeza ebitundu ebirala byetaaga ba freelancer twabagamba Jinja bridge yakkamu nemunga tulimba mugenda okulaba ete ennaku ntono nga batanifejikanika kayanja kyawa kabayinza obubatiisatiisa tetulina wadde tewali mugenda bugenzi tulina balakisi bombo awo tuyita tebomoka mpozi nawulirayo n'akasiko kabagamba akamiranga abagole ndoza kabamiranga dda kabavaako kati bampulira bewasa so njagala bategeeza abaana b'Ejjinja bawandiisa Nora Serini Naava mukazi wa Saava jangu ene waffe Luweero tuwandiisa ba freelancer naye jangu olirwedde okukola emirimu ne Busoga etwala n'abaafumbira abasajja b'e Masaka mukama ne mwebaza fumbira musajja w'e Masaka drone entwala abasajja b'e Masaka nga balina ssente omwana yakamala okukuba ekidala n'agaba ne wish Markex golaba gyenvuga golaba gyenvuga bakati gwe ate yagikuwa ye waawa nze nkubulire kambabuulire omusajja w'e Masaka okumpasa n'antwala drone entwala singa galangirwa mundeke Masaka nasigaza kulyayo nsenene sigadde mwe mulimanyi okiriza kugenda kukwata nsenene gwe zituguza ffe abeeno anti gyofumbirwa ewaba ekikakyo leka tukugabe eri ku looni kale mukwano nina gyendaga ziizo zigwayo zekkatayo yerwero eyo getwogerako so mu butuufu twagala okutegeeza bekikwatako omukyala wamuyitani Kajina maama oyo twogere mpolampola ayinza okubaako kibooko kakati tumubuulira mazima munnange tuyambe mazima gaka oluguudo lw'e Masaka luno nze when I was on that road kye nazudde lwetaaga kusitulira ddala nga olaba ki bridge zino ze bakola flyover zaffe tuyambe oluguudo olwo lusitukemu kubanga lulimu akuba ebiraka ne tubyogerako watu bakuba ebiraka eddakiika yemu mubizzeemu kati jamu ali ku luguudo olwo agenda mugeyeena asinga notalutambaala okitegeera nano mugigeyeena waliwo jamu batuyambe waleka Bagadafi bakola baali awo mu paakingi nga tatanayingira enkuze yagaana yakolerawo emputtu n'Amini bali awo baagaana Amini bakubakuba ddanawe yagaana bayingira mugeyeena era yagamba mukama nteeka mu ggulu omulala gwe twagala watusaasireko okusawa yakwina wano bazimba kiki ekyo ekitaggwa bakyayisaamu waya z'ebitaala mu ttaka n'ez'amazzi kuba ebipapula kuba ebibaati nemwenyigira awantu awo webigera gyowa boda gya nemwenyiga oba muba mukyenyiga wiwiwi najja nemunoonya gye mudda nga ne bwe mudda temuyinayo neerabira nti yazimba kalina teyazimba luguudo bagamba okuzimba enguudo bazimba kalina mu kyalo oluguudo bazivaako kati era oluguudo lwe lumu wano kusembuule wano bayitawo batyawo kati wano mu indasitule yaffe tulooperaani tulina entaana zaffe ziwera 50 indasitule ya wano wowetera okudda wali eri we bakola nga tugenda kulikodinga tugenda birikodinga olwaleero tubibateereyo bakakasi kye twogerako owange njagala okusasira bannayuganda abafiiridde Sudaani abantu okufa Sudaani kiri kitya and on a serious note waliwo ne bangambye baasi namba yakubiddwa kibomu eyo nayo ayadangamba mukwano gwange mu Sudaani yangambye there is a bus eyakubiddwa bomu bannayuganda bangi bafiiriddeyo naye bino bikwata ku minisita kiwano kati waita n'afeyazi obigwa tebiraze si oyo kuba kati ebyaguddewo tebyalaze bigwa bitalaze birina kubanga kubumbulukuka ttaka birina kubanga bino bigwa mu foreign affair wano ku lw'ensonga
yekwasaganya ensonga z'ebweru neraba lwaki abantu kubanga mulimu abantu baffe okufa naye sinalaba minisita n'omu akyogerako ne mu palamenti bali mukuwoza batwongere omusolo bagenda kusaba musaala gwa social media ne aberi bafudde mutwongeze omusaala tubyogere abeggulu baali bagala kwekalakaasa emirambo nga gitwalibwa naye poliisi nebateekamu bajjayo omukono guli ogwalagirwa nebasumululakimukanira emirambo naye nga kibi nnyo twagala kutegeeza baganda baffe abagenda e Southern Sudan bw'obanga mukwano osobola okukwatiriramukko sooka okwatiriremuko for the sake of your life tetumanyi kigenda mu maaso tetumanyi lwaki abantu abo tubalemeddwe tuwa emirembe nga fuwanu tubawo emirembe mwana tubasula mu ziggoloofa ng'olese neggoloofa wali ekiwete kugende wange waliwo yali ayimiridde mu kkubo n'alemerayo naye nga bw'ogimanyi nti y'amaanyi saagisibaamu nako wakumanya ng'ayimiriddewo omuntu oba ng'ayimirizaawo mu mmotoka ye nga bayimiriddewo abantu nga basatu naga amagulu amawanvu nga kalooli bali mu kufuuwa ng'otomera ate ng'omanyi obudde bw'ekiro obudde bw'ekiro bwayimirira mu maaso g'emmotoka yange oba mubbi sabula nzija nginywezezza ne bakwawulira emulago nti wakuno kwa sayidi ero nobakuno kwa sayidi ali ku kamera omulaba neiba we yayagala omubba owange ebyobubbi bingi olunaku lwajo na receivinze message njagala okulabula bannayuganda maze ennaku nga nnya nze nreceivinga message ez'okumukumu gyebaleko mukwano munnanga nti nfunye akabenje ku boda mpereza emitwalo 5 ngenda gikuwa nga ntuuseeka nga yaniiwo nenamba sigimanyi nze aniiwe olwa nasindika munnange nyambaako omusawo ali mukunzijanjaba mpereza oba tolina yasembeyo yansindise mwewolere neolerake wamazinga olingambanga nze ali obubi bwe nti n'amasimu agagakubwa ag'ekibbi mubeere nga bannange mukolaki mugewalira ddala musobole okulaba nga ate twagenzeko wa father kibi father kibi tugenda mukuwa mu maaso awo naye nga tetunnamukuwa nze muyita father rasita nga tetunnamukuwa mazinga father kibi tugenda kuba nga tumukuwa naye nga tunamukuwa twagala okutegeeza abazadde nti mwongere okubayo nnyo nga mufaayo eri abaana mulaba engeri gye bafuna abasajja ku social media try to be friends with your children so that mumanye ebigenda mu maaso mubaire nga mumanye abaana battibwa nnyo kati abalangibwako be batono bangi bafa ne bafiireeyo nga no one knows so mubeeko kyemukola tusobole okulaba nga ate tutaasa obulamu bw'abaana nga tuzeeyo ku kyababbi obubbi bukutte ejjembe ekatale ku biyinja obubbi buli awo ate ekibi ennyo baana ba ku kyalo oba gye bakomye okubeera ewaka mu covid ne bayiga obubbi obutalina agamba obubbi bungi katale era afande Sserugo mu kitundu awo nkumanyi tata afande Sserugo njogere mujagwa tebaatye ennyo afande Sserugo tuyambe buyambi kati awo soko wenulemu kawo bakyalisi bane okwatemu abavubuke obubbi luli bavanga ku biyinja eyo ne bajja ne babba mu kijapani eri side ewaffe ekitende ne baveeyo ne bakkirira ewaffe kajjansi bbi ne babbayo kakati balaba security eno yaterera kati babbya ddala ku kitundu okay mubenga mutuyamba omusobola okuba nga mutaasa abantu begwa kubanga baana bava mukuba bagenda tandika kutta abantu okitegeera oli akutudde mu maaso neiba ya mubi gwe omanyi omugaso gwa kamera ze bateeka ku nguudo kuno njagala okumanya omuntu akontrolinga kamera ezo atuulawa nagulu no it has to be nagulu kisimbe kino ekipye nateete webaliojukira ne president yagendawo nga bagenda oziggulawo ne batulaga omusajja yali ku simu naye bagenda okunoonyeza ekifaananyi nga naye sooja baali kalango ka kamera bayisaawo kala tikati tukutta abadde ayogerera ku simu bagenda okulanga musirikale munnaabwe akabakimukuba nabukubi kaakati mazinga olaba omuntu avunaanyizibwa ku kamera ezo kola omulimu gw'omutuufu ewaffe munyonya waliwo kamera nga nnya ndowooza bino ebimotoka by'abaana bino ebyamanda ebiwanvu baatuuka weziri nga tebaagala zibakwata ne bazituluza buggulu zikwata katonda pezatuvaako dda omwana we yatuuka ngaawo kakaze temumanyiranga babukola bati kati nze senga tebakikola kamera ne bakikola kitaala ekitaala ekyo bakikuba mu maaso n'oba nga tolaba era banna nsaba ow'amanda ddamu okuyitawo kuba awanikemu ku bitaala kamera azireke bikuba mu mataala n'oziba amaaso nga tosobola kulaba kidda ku munna asobola okutomera so n'ababireeta mulete ku biri modernized ebiri n'ebikadde tubikoye omwana yawanika kamera okuva ku kiwete okudda emunyonyi wane okuva wa simu oto zamukwata nga zisika ebyo tayagala kumanya
nazimuka natuke wa Gordon wava munno eyo naji flipping anajiongerayo endala najitunuza yazijja mu ango emwera bakatonda endala eri mu bizimbe iwagulu oba yanyigira ati yagenda abuwanika mumanyira azikolako kati ali biza kuba mungu ebifaananyi banango jagenda kati sebo nebuuza abeera ku control room eyo ya kamera ate alaba nti kamera zeno bazitunuza mu ggulu akola kyoyo mu mugobe ate yabaawo byekola byokka wabaawo obubbi nga zikuba essimu eno babba katugane mu Father Chivi tugende tweyongereyo Uganda kitunyumira mwana alaba Katonda oli bana oyinza omukuba ekifaananyi omusajja ali biza atwala atwala mu geyeena oba yabuwanika bamuteekako mu mawulire kimoga kyamanda ensawo yeyatomera eti kakamera ne katunula eri yakakwata akamu n'akawanika ne katunula eri akalala n'akatunuza ku lusozi bwe yatuuka ewalala akalala n'akatujja mu bantu akalala kwegamba oli omwana mwenyeevu era jjo nalabire nga muganda wange kamera za wano netwaka ezo zigobereza ng'ebikondo nga bina zidamulooza okutereera after studio akyanoza ne wa studio wano ku entry ku main ng'oweeta so eri ku gate ye ng'oweeta ogenda mu compound ye nayo yatunula mubire neyawe erabika eri mubire omwana yagenda munyeevu wewekakasa nti ziraba kete encawo ekiikirewo eriko akagombe anti akagombe oba ogirinaawo obabbawo ate tebabbawo tebasika obusawo babusikanga bulijjaawo tebannasika kasawo ka mwana wa gundi babusikanga bulijjaawo era bakajja tebagamba wuuno twamulabye tufaananyi kamera zaffe Nico, is the Father Chivi there? Okay, no problem. Kurujja buli wobeerawo nga tonnafuna abakyanoonya kubanga bagamba obeera freelancer mpaka ngo kati buli wobeera ng'okyali freelancer mu bintu bya dating ng'okyali awo manya osobola okukyusa ebirowoozo bingi nnyo okusinziira ku kiriwo eno abaana babeera nga bakyali n'emyaka eginoonyezebwa babeera abo nga njagala kino naye waliwo akawooto kanoga kati buli ajja kuba gena kulaba nga bitabuse ate n'abaana abavubuka n'abantu bonna abakulu balina okumanya nti ebintu by'obufumbo bino si totomera bitomere tebutambulira ku ssente tebutambulira ku bugagga naye otandika ne munno togenda genda kuleeta musajja alinga jajjaawo ndi kubanga alina ssente ssente abantu bazikoze twetaaga toleeta siponsa oba doona weetaaga mwami twetaaga husband ng'alimu obuyisa bwa husband mbasaba abantu bonna mu nsi muno beekwasa omukama katonda yentandikwa y'obuwanguzi n'obuwangaazi mu nsi muno katonda waatali ebintu byonna ebisigadde biba bikalu temubaamu mulamwa biggwamu ensa nga Katikkiro bw'atugamba kati katonda akulemberwe buli muntu yenna mu ddiini ye eddiini zaabwe bazaagale bakadde baabwe n'amadiini ge baabateekamu bagagoberere olunaku lutuusa olw'okwegayirira okusoma mu kereziya genda olunaku lutuusa olw'okusaba mu kkanisa genda ate n'awaka weegayirire abantu bakulembeze mukama katonda ensi eno tebanko nnyangu sinagimala mu myaka mingi naye ensi eno nkalubo esobola okwanguwa ng'oli ne katondawo ate ne mu nsi muno mulimu abantu abatayagaliza mulimu abantu abayagala akusike odde wansi mulimu omuntu atayagala ogende mu maaso abantu wano okwagaliza bapimira ku byafunye omuntu omugagga kimwanguyiramuuko okwagaliza naye omuntu atalina mwavu munno aba ayagala obere mu equation 1+1=1 ne gaali empyekuluza oba pikipiki oba emmotoka kati nga ekisobola okututaasa fena katonda waffe abantu bonna abeesiga ebitaliimu ne bagenda mu masabo ne bagenda mu basamize ne bakola batya abo anegana amadiini agameruseewo amangi bapasita abayitiridde amakanisa gayitiridde bannayuganda n'abantu bonna bandibadde nga beegendereza n'eriisa ejjogi pasita kijye ŋŋenda bife bimuvaamu waawa yeeyisa atya ekkanisa yeeyo because omwana bw'afiire mu eno ddiini n'agenda mu eri eddiini terimu excitement
naye Katonda waffe wakimpowooze bw'atyo bw'akola kati walibanga osabira mu ssabo naye nga lya bbaati naye nga ebiriyo bya mu ssabo ng'olowooza osaba Katonda naye nga bwakatonda toli actually waliwo wogenda n'osaba ng'omanyi nti bulijjo osaba Katonda naye ogenda okubuuza Mukama nga naye ku bantu abasaba okuva ku nsi tolinako Kristo nga sala ziraga tomanyi nayo ate banaye n'omuntu atasabirako ddala abeerako ekizibu oyo newomuteeka mu mmotoka oyinza okufuna ekizibu ku kkubo kati Katonda bamukulembeze ajja bayamba ekyo kimu then ekyokubiri buli abaana abasoma kati baze mu holidays aba senior 4 n'aba senior 6 n'aba university abaana mwenna abasoma n'abantu abakulu mwenna njagala obbasaba buli muntu yenna obulamu bwo kyekyobugagga kyolina obulamu wati bulimu kalwadde nakamu olina okulaba nti kati njagala buli muntu yenna alina omuwala when you conceive that is your chance to be a mother buli wofuna olubuto ng'otegeera maama w'abaana era kugamba tokyewala oli kasangayo kagamba azikyamu ate n'ekirala abavubuka bano abafunisa abawala embuto ne babeerawo tebyagala buvunaanyizibwa nosanga omuvubuka ng'omulevu gwalina gutandisa okukakata ate olaba omuntu bw'ayingira emyaka nga 35 nga mulenzi atandika okugagga emmere ogimanyi gamba it begins going bad natandika okwonooneka n'okugagga mpolampola evubuka eriringidde emyaka 35 tirina muwala tiripangisa yadde akazigo beba abaana bagenda okuyiga obubbi ba generation failures abo ate bannange muyambise family okukoleka emikululu kubanga emyaka egijja maaso ejja kuyiga obulogo ku myaka 7 otuuke nga tolina baana tolina mukazi obeerawo ensinga otambulanga agitya ngolinga ate ne wakonkadde mu bwaka kulu nnyo bwe bayitanga okunzimbira ku kereziya bannange ngenda kubayita ne ku mativi nja kutuuka mbayite nyakuzimba kereziya wano enjamu nga nze Father Kingi ate naawe Ssakitange Ssaabasumba ekitiibwa saawa simumanyi ebintu byankoledde essaza lyaffe bingi nnyo bwetuuka erubaga wali olengera Matiribona atwagala nange ginava lubaga bewano nga bw'otuuka nolabira ganda ekivu kino wamu bakita kyaka center kale kambasabira omukisa mulinnya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwemutwe kirivu ayi Mukama Katonda kitaffe njagala okwebaza Fifi Queen atuuseeko wano ne ttiimu gyaze nayo nkwebaza obbakuuma ayi Mukama nga balamu nkwebaza bonna abawuliriza programu eno njagala obbasabira ayi Mukama omukisa buli muntu ali wano n'abandaba n'abatuuliriza buli omu alina ebintu mu mutima byanoonya ayi Mukama gy'oli ayi Mukama nyimirirawo ku lwabwe mu wiiki eno yennyini entukuvu mwatufiirira ku musaalaba nyimusa gy'oli buli omu kyasaba gy'oli Okay, gwatulaba ku Bukedde TV twagala okubanga tukwebaza muganda wange abantu b'empigi tubabuuzizaako nnyo Father Kibi tukubuuzizaako bonna wabaddewo omudyankoni John Paul tukubuuzizaako abakyala abalabirira kereziya abasomesa bakatikisi bonna twabalabye tubabuuzizaako mu ngeri ez'enjawulo mwebala okubanga mubeera abantu b'empigi mu ngeri ey'enjawulo showa leero tugibaweereza era nga tugamba tubaagaliza bannayuganda mwenna Easter ennungi ebikujjuko ebirungi nga gamba abantu b'ennansana ate mwete mwerabira kujja mutaasa obulamu bwa mwana muwala Evelyn Love lagubali ne laguli atwesiba oba oli ate naye yakola ensobi era n'atambulira mu ero nakitegeera aligambye ku Evelyn Peter kakaya Evelyn Love Expo Agriculture Expo mukwano gwange wagenda okubanga ate oyagala okubanga weeyungamu tukugamba nti no Vision Group ekwasaganye bulungi nnyo n'emikutu gyayo gyonna Bukedde TV1 Bukedde TV2 Urban TV TV West One Ruo wamu ne Facebook Live ku pages zaffe zonna tugenda kubanga tukutuusaako mukwano gwange ebikujjuko bino oba omusomo guno ogulimu okuyiga ebyokulima tosanye kubanga osubwa ku ssaawa zigenda kuba ya 3 mpaka ku ssaawa 5 ez'okumakya okutandika ennaku z'omwezi nga 5 omwezi guno ogwokuna mpaka nga 16 omwezi guno gwennyini bw'obanga oyagala okwetaba mu mpaka zino mukwano gwange mu musomo guno mu kuyiga kuno mu kwegattako kuno kuba ennamba y'essimu 0787511 11 0 mukaaga ogenda kubanga ate munange oyingira butereevu mu kino
ekintu kino obeere mukano gwange tukikuteredde ku social media ku TV okubeere ng'okira live olw'ekirwadde ekiriwo nti si buli omuntu yagemeddwa so tobeereeyo nooga kanteekemu booda ninnye ŋŋende ate n'anajja olina okuba enamba y'essimu eyo osobola okubanga opuresentinga ka covid testiko naye nga wena yagala okuba nga weetabamu kyangu nnyo kuba essimu bakuwulire obukwakulizo masikiro of course ng'ebya bulijjo na biki ebyetagisa osobola okuba nga ate mukwano gwange wenyigamu tulina omulamwa gwatulaba ku Bukedi TV era nga mu mulamwa gwaffe gugamba wandyesize kyenkana ki omuntu gwalabidde ku social media omuntu gwalabidde ku social media walyesize ki guno omulamwa twagujje twasinzidde ku muvubuka azze nga agambibwa okuba nga atta abawala era nga yekkiririza mu kamwa ke nti tuli bangi tukyatta ne babunaasi banze tetuvaawo kubanga tulina omugagga atuli emabega atutumya ebibumba n'ebiwoowoolo omugagga oyo essanyu alijjawo okulaba nga ye essanyu lyekutta ate tumanyi ekisinga okunnuma mu byonna abo abagagga ne bamanya tebabakwata there was a time webakwata abavubuka ababbanga amasimu nga bagamba tugatwala mu kibuga waliwo omugagga w'edduuka yasuubula naye poliisi yakomaawo oba waliwo ojjaamu awo okutuuka ku bagagga oba kiki ekiri awo mugagga yaliwawo entuumu y'ensimbi kati basobola gibuuka genda eri balina osooka otonda 10 kubanga mutuufu mbaba nga boogeza abatujju abatega bomu ono omwana lwaki baba tebamwogeza mugagga oyo ne bamutulagako secondly Uganda police lwaki temutuyambanga abantu abakoze emisango gino egy'ekikakali ne mutabakwekakweka nga mubatambuza mubatuwenga tukugambe nti oyo mulaba akolagana ne mazinga oyo mulaba ne jime netusobola okubayambako okitegeera kubanga ebintu ebimu poliisi ereke kwemalirira nnyo ate ekinnuma esooka labanga mubitadde ku social media nerukekwata omuntu kubanga abazadde bagendanga ku poliisi okompulenga nga abaana amwe bafumbirwa kumbe babatta so n'abaana b'obuwala twongera obagamba yes omuvubuka agenda kukoona ku social media agenda kuwa sente kozi batugambe omuvubuka ono yagambye akozesa sente actually the last victim of this boy survivor gwe tuyinawo yatuuka e Kampala okuva gye yava okujja asinkana omuvubuka asanga bamukutte okufa kwe nga amagombe ge tegannaasama naye omuvubuka ono ateeka abawala mu ngeri ze sente atandikira mu 800 okuwa oh yes 800,000 shillings nazikuwa oliwadde nogomesa oteekako ate bamukutta ani anampa yagambye bali bangi mwebivubuka sente emirundi egiwera okitegeera nakusendasenda bulungi naye nze ekyensobi kyendabamu eri abaana ab'obuwala the girl child ogenda noba ng'ova let me give an example of Luweero Mbale those far districts toyina muntu gwomanyi Kampala otuuse lweggulo kitegeeza by all means olina kusula wa muvubuka ono gwolaba for a first time in your life omulabidde awo kiro toyina woogenda kusula olina okusula n'omuvubuka ono toyina buyambi bwonna ng'ekampala kyolinayo ekingi susu okitegera nti ekingi kyolina ekampala ekikulinaanya okutaasa susu nti bwoza ogenze mu bigo by'abandi okoze susu tolinayo wadde obwoluganda anaatandikirako okugamba nti ogona okubira kasimu ndi gindi inkesi nga giwunye okitegeera abaana b'obuwala there is real life of social media there is real life eriyo obulamu obwedala bannange ffe bamulaba tuli baddugavu naye bwetugenda ku social media nteekayo obufaananyi obulimu filter tuli beeru okitegeera do not rush life mugitambulize ku peesa eri nnomo bino ebintu byetuteekayo ku social media byebyo byetwagala mumanye you cannot be your role model ogenda ogamba Zali ye role model wange how old is she jajja mukyala okitegeera akuze akoledde ebbanga gwe byoyagala omubeere mu lunaku lumu ebizibu byayiseemu omusajja yamukubako n'amusamba ng'omupiira n'aguma n'akola ekimwongerayo mu maaso nti ne role model wo alina ebimunyiga byatasobola kugamba naye gwe oyagala obeere positive part of that person's life in a blink of an eye okeera enkyobuka okuva wano paka eri olaba role model wange avuga motoka kijenjagala ovuga tutwale obulamu ku peesa entonotono abaana ab'obuwala abasajja bakyabajjamu ebiwoowoolo abasajja bakyabajjamu ebibumba n'obutaago ne wetuligenda ku poliisi nga security togyetandikidde nga ggwe omuntu tekigenda kutasa one time nali ngamba omuntu omu bw'otambula ng'ova ewuwo who do you tell omanyi we yaŋŋamba gali amaka gange ate ŋŋamba ne mugamba naye wawasizaayo omukazi he is my friend but mala okwogera naye yakyuka ne mugamba bw'ofuna obuzibu ani next of kin gutandikirako mukyala nti owange gundi nga tetukyamulaba nti nange teyaŋŋambye kiriswaza nnyo nga mukyala wo ffe tumusoose okumanya nti ofudde okitegeera nti tebuba kugamba nti obwa senkulu bukuvuddeko it is responsibility okitegeera ne ŋŋamba
nze mba ntambula maama wange amanya ennamba y'emmotoka gye ndimu bba wange agimanya abantu be ndimu gundi n'ennamba z'essimu nzibawa ne mbagamba ndi ne bagundi sikugamba mbu nno banfuga but just in case of anything bw'oba olina ka boyfriend funayo kale gwe weesiga atandikirwako ogambe omanye omuganda kati nzemberanyo ne muganda wange Kevin ekitegeera eka nga tebanamanya mwami Nsubuga ye yali amumanyi nga manyine gy'abeera mwali mwako kutadda nga taata ne mama tebannamanya emyaka egiwerera ddala Kevin nkunoonya bakitegeera nti singa wabaawo buzibu agamba yayogera ku linnya gundi yali mugagga ebiseera ebyo atagambikako Kevin nga yalya bintu so kati abaana ab'obuwala banange mwebereremu ffe ng'abazadde mutulaze ennaku namwe abasajja batabaana b'abandi kyennyo batuwa omulamu Akabi Serumaga James AKSL yayimba Kodina n'omukulu Mazinga anti tutubaawo njube entertainment UPRS mutugoberere nnyo Mazinga ennaku ziriffe nze social media najoininga 27 era mazeko emyaka kati gisuka mu 10 twayinangako abantu ngo mutoteka ebikwatako n'ofuna emikwano netufunirako n'abakazi tubazaalamu n'abaana era ffe tugifunyeemu naye mu abaana bakagiyingiramu abakalaba essimu abakajoininga ebintu ebyo batomezebwa era ekisinga nze ndaba kiva ku baserebu baffe obumanyi bwabwe n'ebintu ebisinga ebakola babyanika nnyo ku social media kati omuntu agoberera omuntu oyo n'atuuka neyeesiga omutimbagano ogwo neyeesiga platform eyo nagamba olaba gundi Mazinga ayinayo page buli wakola birthday ateekayo buli wabeerako ne mukazi wa postinga kale atandika okwesiga omukutu ogwo abaana bakajoininga ebasinga otutomezebwa naye ffe oyogera kimu bibiri nemmanya nti oli mufere amanya gange nze Suubiya nsangibwa Kitende mu social media osobola okwesigirako omuntu oba obutamwesigirako mulimu abagifunyemu ebirungi so okulangirako bizinesi yo osobola okukolerako ebintu ebyenjawulo mulimu ne beereetedde obuzibu ng'obufere batiddeko abakyala n'osinkana omwami ku Facebook n'akulimba n'omumiitinga n'akulimba n'osinkana bantu banjawulo ebintu bingi byose osinkanako osobola okusinkanako omuntu asobola okuyamba nenze kyeŋŋamba n'oba osinkanye obusinkani mwami oba boyfriend oba ani ng'omufunidde okwo oba mukwano nze ŋŋamba mwesiga ekitono amanya gange nze mukyala Fatia Nansubuga nsinzidde wano bwe bajja Entebbe Road nga ku mulamu ogwo gwa social media omulamu ogwo wabula nsigulamu kalungi ebibi byefunyemu ebingi abantu balimbirako abantu bayaaye bulema ali okwafera bufere kale si bonna naye abasinga 60% ebitundu nkaga ku 10 abasinga bayaaye bafererako omuntu omumiitinga okwo n'akubuzaabuza n'akukubira amasimu n'akuweza message nezinanga za buyaaye n'otuuka omusinkana nga mufere njo juzi wano omuwala yava mu taxi nanti ze edduuka yange eri ku kkubo omuwala yava mu taxi nagamba nno omwami gwenoonya omwami namusinkana ku Facebook ndi eri Kabaale gye yampeereza message nangamba ali ku Entebbe Road nzija musinkana tumugamba ate kati gwe omuntu gwotasinkana nga kotekamu kya transport wo ojja omulabe gamba nedda namwesiga yalaga nti muntu w'amazima naye olwo omuwala yakomekerera tamulabire ng'omuntu mufeere muyaaye taaga kwesigira ddala ku muntu gw'osanze ku social media kumwesigirako ddala at least weesiga omuntu goze okula naye goze olaba ng'oba mwana wa gundi oba wa gundi kale ng'omanyi nti newe bukyanga waliwo issue yonna ebaddewo nsobola omusinkana wano nsobola omuloopa wano naye social media bagyonoona bo battirako abakazi babo bakolerako ebintu bingi omuntu n'ateekako bizinensi ne bagifereramu so ebintu bingi nnyo nnyo bye bakolera okwo tekyetaaga kwesiga muntu oyo wadde naako Mazinga ono mulangira Simakokiro Uganda esewo tulina ekyenkya kya weekend tulinamu omulamwa gwaffe nga twebuuza omuntu yalisinzidde kuki okwesiga omukwano gwafunye ku social media
osinzira otogenda ku social media ofuneka emikwano abamu social media twazivaako twaziviirako ddala kuba social media teri bintu bituufu ebituufu ebisingayo okubanga bitono ku 10 osangako like 5% osangako kimu kyakutaano nga ebiringa ebituufu nebiri genuine social media twagirekera abantu bali awo batalina byakukola n'abantu baasaamirivu bafulu figure wabe tulinanga abaasaamirivu mu ggwanga abairoko ne baasama kuba byo bituufu kozi ne babiziwo twabalekako bo baleka batuufu batuleetera ku mawulire batukulira kiri mu ggwanga banzibira nawo ku social media abaana balanga ku gigi nti balina essimu ennungi batunda amasimu naye nga tumya ali mu tawuni bagindeeteranga eri awo box ndaba erisiudi bulungi otuuka munda nga ddami kati social media balanga nti kituufu social media twazivaako twazirekera abantu batalina bya basamu kuba babeerako ne baasama n'ogamba kati bano balina data wabwereere esewo kale sibula wakula bamulangira mulanga semako kiro Uganda batumiddeko mwena bakyali bana n'abatali bakyali bana ne mulimu era ebirungi ebikirimu ebitonotono kale tulangira ku bizinesi zaffe ebintu ebityo osobola okumanya ekigenda mu maaso mu ggwanga nga ti bano yawambiddwa bano bakubiddwa kino kiriwo ekiti ku misolo bintu ntuwe ebityo naye ekyabantu nti ofuneko abantu ab'amazima kyo kizibu nnyo kizibu nnyo era abantu b'oku Facebook bo kizibu beesiga era temubeesiga mubeesiga ekitono kale mubalaye bulabi mubalekaawo naye nga kunziba naye waliyo ababbi waliyo abateeka ebifaananyi nga si byabwe waliyo ababimu abakazi ababimu abeditinga ebifaananyi ne muteekamo nga muli balungi mufuna abasajja ne mubatomeza nti muli balungi naye nga muli damage kati bano abattirako abantu era butamanya bw'abaana kino kigenda eri abaana bakola social media naddala mu abakagijoyininga si buli kyolaba ku social media nti kituufu naddala Facebook Twitter ezo Instagram abasinga bateekayo kufuna ba followers nammwe abayimbi mulekeraawo okunoonya obukugu bwammwe n'obumanyi bwammwe ne reputation yammwe nga mukozesa social media kuba muleetera abafaani bammwe okulowooza nti buli kye balaba ekibakwatako kituufu nze bundeka akafaananyi ka Spice Diana akawunti nga nza gimanaginga omuntu anfolowingirawo nenfuna following ne bampa comments naye nsobola obbabbirako kati abantu bakozesa omukisa ogwo nti abantu bangi bakozesa ebintu byabasereebu olwokuba ne basereebu bagyesiga mazingo ina following nange nina kati abantu bo balowooza basita baffe bafara bo balowooza social media yefuga buli kyo era nze nebaza bukedde abantu bateekako TV ne balaba naye bw'olaba bukedde teyesigamye nnyo ku social media bw'oba oyagala okulaba amawulire either ogenda ku YouTube oba n'obeerako ku TV yo n'otuninga n'okola ki naye ne TV endala ziwabizza abantu omuntu alowooza alina agenda ku social media okulaba era social media ebisinga baba babikuttemu oli aba alina kyayisaawo naye tuula wansi oteeko bukeddeyo olabe ebintu ebisinga babiraga tolina kyoyagala kumanya ku serebu nga bukedde Fifida Queen ne Mazinga tebajja byogera ku Lwomukaaga ku makya social media si nnungi era nsaba gavumenti weba esobola egirwanyise baserebu bagiveeko batandike okuyimba ebinyuma okusinga otuwanga ebifaananyi ebyo bakozesa okufera abaana Ekyenkya kikutuusiddwako. Use Airtel Money to pay for all your Yaka bills conveniently. Open the My Airtel app to buy Yaka units. Select Airtel Money to pay and enter PIN to complete transaction. Airtel Money. Simple, secure, borderless.